Nkwanirizako Boga Out Films Uganda. Wabula tewela bila kusubscribinga, commentinga, ate tuwene etigalo oba likinga. Bwomala okusubscribinga waliwa wakade kanyige mutusobola kubanga buli lwe tutekayo omulimu omupya ofuna obubaka obobera notified nkitutaddeyo obubaka. Bambi likinga, sharinga, ate tewela bila okusubscribinga. Campus life, Euma. Campus life, Enuma. Campus life, Euma. Campus life, Enuma. Campus life, Euma. Campus life, Enuma. Aiden, so good. Yes, the name for that. Tasha, wet tabu. About this wet tabu. What are the party, Aiden? Chichi. So you are number them for you, Muera. What's our Sarek kitchen? Chimani. Yes. Chicken pieces of it, no, no, campus. The boy cast wall of camera. We gambelanze. Why, Namukumagaza got together? Ah, yeah, we'll get a word, Yao. Mammy, what? Ah, now what I saw, Mammy Wangat and Pitagwe named Tekamu. See Mammy Wang, Nayomu Castle, young man, need Nayagaram Koleko revenge. Adifata Zemumanina Wana Wamu to Guadivasans. Nango Mutomukulu Kumpio Gambia, Nabo Gambia Mukazi. Abanga Mamma of Gambia, Miaka, Chicken, the Cheggers are for that. I didn't as a combody, the Mamma and the Mamma and Mumanians. No, we are gonna deal to Yagar. Deal, Ogabaku sent. Kati baga mengezo kuita nga sige na kuwa senti. Fumite mbozi. Njaga rojo mkazi wa mungu lereko binza nga wabula gira. Gwewe fule nti olimu sirikali uli afandi. Uwamala bunji ukefula nti uli afandi. Doze vigamu ya afandi uja kubili. Zunda taina muya daka suwa hiyo. Olabi kwa ya gala kuhunku vya guwe. Ne doja hii ya na uwe. Oli taina chama nyugo hii ya nuyogero vyo yogero. Oli simu chema nita tegera. Abantu wa bakula baba manye muku luswa hili ba manyo. Nga ya rui gira woli. Oli tamanyi luzungu atama nyo luswa hili. Kaina chamani, njagala gochizanya bulungi, wefile dala afande nange nja chikola bulungi, mulage danti oli afande, kuba omanyi nawe ezigenda, namutiisatiisiza ne muganda nti nagenze ku polisi, ne muwabira bampadde referensi, era bajja mukwata ate eza polisi sizinga. Kanyuma tanywa kyambalo kya polisi ngenda mukanga mu. Gwe tomanyi abasiwali abaserikale ababeera mu leeya, nawe ate tontama. Okay, ogaba mmeka zo. Tutukirako. Nenda ko, nga tunaba genda ku sente kyakubulira mu nsho, otuukeyo.
Bulunjo ino kufanya jamii serikali. Bulunjo utizania bulunjo taina kutegeera. Omano toke. No tunamkuwa mukubi migo. Chomna tijia kubanza chingkolida. Kubera chepsobo la musiba. Kwa toli musibika. Sigenero cha chisi ya kumusiba? Just kumuwa amu levo. Ye, kumula gasomo. Tumanyi langa mtumbo tamanyi. Kuba otisoko yu mkazi mkozi. Katia manyi rati anzi. Tashe. Obusungu bungi. Ensongeri kuchivacho voya galo okumuwa levo ye. Amanyenti ya kuma wanugu okuma wanu. Ye, ensongeri. Mbanyi ya nagende wabwe findu wangi na ankuba atenga mukozi. Mukozi? Iye yali mukozi na kwata na ankuba anzi. Katinja gara muigirize sumu. Tari damu. Mukozi na ukuba umuntu katigobanga na nyini maka. Webale nyu. Kati, njagana, ulichimunde tugende fena. Nina nakupa kila tugende fena. Ogenda kupa kila, yes. Ompa sente mika wakati yeye nsonga. Yala zi mkuba. Ei, jeno ya gana nyo sente. Ah, mna njogela kusente. Kupaka njaga na tuke inga. Newe mba kubwa. Nga na uwa ere duwa sente zangi. Kari. Chiri yoku. Mutualo ye. Mutualo ndoza kuja kukolira. Mutualo? Hei. Omuntu nasuma niluka neku campus. Ompe yo mutualo gumu wegu. Hei nawe. Ezi sente nyindi yo mutualo gumu. Nikati wangu koso kufa kumacha. So kati mkuwe kumutualo. Kati ya gana sente meka kari. Kati kole mutualo etana. Kati. Ai dene mitwa leta nujonda jacho gena kula mlimo chi ngenda ugena kula mlimo chi just okutuka wali kumoko babuko emiko gwagira no funa just okupe emiko on percent oba ngende nina we ai dene akale linda ko mitwa leta nujonda naye ai dene just okutuka no kubabuko byonyo mukaze mitwa leta nujonda jacho si sobola gumira bwe chimuka che mitwa leta nunze mba manyo ne chiba chintu seko omanyi bulunji nina we ai dene sala ko kale kale tebiri nja kwepakira mitwa leta nja kwepakira ndoza checho. Eh checho tugende. Nja galo chikole bulunji. Mino mbitwala mosta yo tulioke tugende. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Campus life. Bwenye osokoje. Yanguwa. Muva mwe muze kola totambulanga ataina mabu. Bakati gwe nkutumeche. Bandiyeche. Nagi. Nobufo bwala isi butama. Nabye njagala okulya tobina. Wachi cho cho gamba mbusibina ompise oli mukunemo olerako oyogeranga ataina manyo nine byokola mchala tumya chogendo okulya nkuletere chokulya ngende nkole ebyanyi leka kumfulanga kasasiro bibufo bya rais okimya mukinga kya rais nakuyende senenga sandi zone kwa banange oh no wachaf achitolongosa wena kulongosa wokolera aina pisa. Kwa mpira jenjaga lopuli. Na hiba na ye guwala guo manjira. Na wako tunudila guo nana ulabanga na maso gafuluma. Kuvadinge wange wano ulaba wo pizza. Na kula nga wano pizza nga temuziria. Kati atoja wano simba manja. Leka waziri nyanga mbuli nyanga tozikola. Kubaza itezi womu. Chechitufu. Tuwa gana kugamba mazima. Anyway. Leta ye mele. Niba na ye maria. Wazi kwa maria. Keep it. I'm Nina, not Mariam. Kali, Nina, kuletele chakuliachi. Nite toke, nevisambi bie nkoko. Ebi, bibidi. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Campus life. Yomara. Go, Vibula. Lava, Sarah. Bana bana mbeku vyeko nyomba goberedde buli wamu nenda batebandiko ngeziza ko kuzawo byembera je twali twina nga tushali ba mukwana naye tebanfaako bana bana banejja ko balagambo nakola kikyamu bashali kubiri ebyaluli ebya bya bobiki simanyi kyabayisa bubi nnyo nenze nalabanga si kye kyali ekituufu ekyokukola. Kati simanyi oba nzikize oba nsigale nga mbagoberera abajja kutuuka bansonyiwe oba. Manya ebiseera ebisinga tulina okusalawo kwe tukola. Ng'okukola kwa bulamu obwo. Mara, this is your life.
Kitegeera ono gwe twogerako ye ggwe si bo. Tomanyi bo batabe babeezaawo bulamu bwabwe naye bwabwe nawe olina b'obeezaawo obubwo. Kati kiri gy'oli okukyuzinga wakati w'obulamu bwo ne mikwano gyo. Kubanga enkya ogenda kusanga ewalala ng'olina mukwano gwo omulala nga tuvudde na wano ku yunivasite kwabulima agenda kukwata lirye. Ogenda sanga emikwano emirala. Abamu bona oba osigazza mufe obasigaze oba ffenna tubulewo. Okitegeera? Naye ate obulamu bwo togenda funayo bulala. Ekyo obadde okimanyi? Bw'oba onoona kati oba onoonye. Kigenda kukubeerera kizibu okubuzaawo okubupanga okubuteeka nga bwe wali obwagala. Omulenzi nga ye tomwagala kubanga laavu kitundu ku bulamu bwaffe ng'abantu. Naye ate omuntu gwe bali mukuwa segwa actually bali mu mukuwa segwa amwewadde. Awo shuwa yunti gaya ya kwagala. Yali akufesinze ko? Ya ngamba kwa unaeze. Nese sabi kiliza. Chona chechiri gwe tomwagala, tomuulira. Then choosing awe chirunji joli. Eje mikwano baleke bazimbe. Bana ayagala bana kakana ne badda joli. Analyze nga be badde bakusomera. Be bakulabirira manyo ale bintu byotunulira noga waye gundi ya ndi sabe naga na changambye. Nakola ntya. Si be bandisi. Then londa wobula mu bwo. Not your friends. Kube encha sabe no bakwano be encha simekwano jo. Oza nokuwa go bayita mikwano jo ngabote bamanyite. Newe baba wa list yoteka ko mikwano jo abote bakuteka. Nga siri mikwano ko. Echa chintu chegendereze. Oza okubanga go manyinti gwe ngoli mikwano gwano. Eh. Nenga atenze siri mikwano gwo. Yes. Ha tele mikwano gwa muntu afosinga munne kukola ebyo. Kati londa ku mikwano jo nobulamu obwo munnange. Pressure budde bwoyina kati olina kudda mu bitabo byo. Nze kye ndabanga ekisinga. Thank you so much, sir. You're welcome. Mulaze. Kati oddawo. Anyendeko mu hostel. Ogenze kwebaako ogenze kukaaba. Ompadde ekyokola. Nyabo, ebisambi by'enkoko bibiri. Kuvadde nga ntunda ebisambi by'enkoko bibiri. Ntundirako ekisambi ekyo. Oba osaba emmere, saba emmere gy'omanyi gy'ogenda okulya ekisambi kimu n'emmere yonna. N'ekyabulako ota weewe eddembe. Nkugambye ndeetera ebisambi ebi bibiri. Sente size zikutta, nja zikuwa. Biba bya mmeka? Mitwalo ena. Nze sifuddeyo, leeta emmere. Akita sente. Ngoli muyala nnyo. Mpa sente ngene nkuleetera emmere. Toze kulya. Sina gakana na biyenje nga nina ddumu. Yango. Kankati gwe musiru gwe. Zino sente nziwambi. Tatiana yagenda mubanja sente zange. Zino mitwalo emeka? Etaano. Njiwambye ogenda kunonya sente endala oyongereko ku ze nali mubanja mumaleyo. Nti kateneza alina osasulira saagala kusiwangirako genda ononye sente endala ezisigaddeyo. Ojja osasule sente zange zinali mubanja Tatiana. Nzitutte ate n'emmere togenda gira. Tolina kyogenda funa dye n'ekyokulya. Nti nina kale soko mpeyeji ebiri gyokka. Kansiriwalirako. Ezo sente tezibanira zange. Kale kirabe n'okitunuulira. Ozze wano ze nakumanyira ku sente ezitali zizo. Obeera wano neweeraga neweeragira lagira ku bantu ku sente zitali zizo. Kwobadde omanyirira n'obigula nodda eno nodda eri nga weyagenda ku sente zitali zizo. Nedezoba zempadde buwe kati nini wazo ngenda mugamba. Kati genda omugambe nyinizo nti sente baziwambye ate togenda zifuna n'ebyokulya togenda bifuna. Kati nindi mukwano gwo bambi nyamba. Kuvadde ng'oli mukwano gwange. Leero. Kuvadde? Genda ononye sente zange sagala kuddamu ku nsiri waleko. Genda ononye sente zange sika dozi leeti. N'okitunuulira. Mama, zempedde sente zabendi. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma.
Tula, Bwenyabo, echo kya dalu mukomba box. Ndoze cho chimanyi. Echo chenyini. Aha, odotya ku mwana abendi omuto bwati. No muddako no mukakkanako no kubanga boyagala. Yanku bafande nga sasa na tambulanze. Banjola buyozo ku. Tewe menya na kuogera. Ene nsonga eja kugwa. Wande so nesiga siwe guli. Gwe chiri. Nyabo. Bito tole byonna. Okakkano kya ku mwana omuto no mukuba emigo. Ye, ochaina ne nkovu. Weziri mugongo chinyankolo no mukazo chima guno musango gwa kutta muntu gwennyini afande hey, so nyabo mpima apima ye afande mwina na maya gapima afande totia onyoma mubiri tolaba chile chile vukulawo kula naicha ndiba chenkane no wechiti nze ndi brigade ya mlamba maje so njagala oyogere ensonge yakukubisa omwana kati singa ino lutolwa lwa Frank Atenga ye bossi. Can you just imagine? Aha. Omuli mungo gufirwa because manene mukazi gwonyiza nonyiza. Yogera chichi toina mkamwa. Yogera afande mugambe songa lwachi wangu. Uona piga mtoto yako. Afande webale nyo. Loza luganda talutegera chusa mune kululimi. No. Ensonga ye mtetu batukola chichi no. Itawo. Lete mboke na kuba. Oba sicho londa ko okugenda ku polisi bakusibe ye miaka 3. Oba okukuba mu emboko 3. Ye afande. Ompulira bulungi. Naye afande linda ko. Echo mtu ala ku polisi kubona omukazi already munaku. Mulabe bigomesi byayamba Daniana amujayo mukuba mu emboko zezo naze tumukuba. Tuchimale. Kabe munaku kabe chi abayi no sasulira bibibye. Ate mtu ala ku polisi munaku nnyo. Kati mtu ala ku polisi anyana amujayo. Nyabo. Chichinga asirise nnyo. Nedda. Taina mumwa. Ndoza asazewo kuleta mboko tumukube munyabo gendo ete mboke nakuba. Tajja kiddamu ajja kinyumizaako n'abazzukulu nti Tasha yamusanga n'amwesangira. Tujja kuba oyo n'ensonga gye bangambako ya Franka naye batumukubiremu. Oyo muleke. Nze Aiden nagambye nze tumuddi. Naye omanyi? Nyumi. Ah, leta embooko yo baaba. Simanyi talese muggo. Guguno. Salamira kati olinda ki? Nze mukubiwa. Leta omuggo. Ere kino kyo bakigambye? Yes. Afande muwo mugo tomukalubiriza. Tulina okukuba emboko zo. Tambule. Mukasa abadde ki? Ha, aleta mboko yo mukuba. Ee, oyaga tukube ngo gadde wo. Which is okay. Abira babina. Kati njagala mbayigirize somo. Bwoyigiriza afande somo? Mwe bale nyona afande aka kamanyiro ke muleta akwida bundi number station number unafande njya kule station number ogamba simula banga ko ku campus hi anti no ingenze kwata yo basa hey. Ngabye sente za mwe bale nyo ono yi kati gwa afande waka ko gwe mam so mama so ono kati ntawo ma kadala mama
Kambiere tere nkukubire dala bagende bakunyiga abe wa mwe sije cho ogenda kunkuana zedi murad kodi murad wewe akana akakumanyira akakumanyira Life, hey, Oma. Campus life, hey, Nyuma. Campus life, Chigongo. Chigongo, young one ago, so could you? Chiang now, young wa. Chiang wa. Chigongo. Nina change Jagalon for the Mana Wangi. Jagalon yambe. Jagalo. Mama bichi ebyo ngamba nawe leka bichi bya kugamba lecho kibinye kigongo gwontasa bwana wange gwontasa sigenda sobola chikola mama kigongo mpuliriza bulungi siri mama wo oina yo mama wo mula ne dogo mami wange na ya kati denda ko kigongo osoma osoma olaba bagenda kugola ku kantini wa Jerim dia dia kule meto sama, kanti ni bagenda gitu gola kote tu ina senti. Echo cho kati eki tutasa. Mama yinga chinene. Baba yo. Olaba gwe bwo tu kawalye. Customer loku wayo sod. Ngotandikira wo ndulu. Nze wakube ndulu bangenda kuja. Tuwali chigenda kuba. Mama wa wanda ba wano ku campus ne bangamba nti mbadde mpayi. Tali wano ku campus nawe. Ogenda genda eri wake uwe. Mama genda kuntu alabwe lwa bantu we banda bane bankuba. Gani agenda kukubwa genda waka Mwana wange toka luba chino chia chitu tasa Chino kolele Mamu wa kamera kuzinda ba Kamera kina wele wawe tebeda yu waka teli kamera Kupade chikamera zirano kini pati Kaniye kaji hasula teli kamera Chino kolele mwana wange mguon tasa chibongo Chino chia mba fenda katoba natukubwa kunukuka Mpa chikenda kuli yao Chibongo chikole Kati mama, kati mazima ngenda genda ntia, ngende waka uo mami, ati tandike kuba ndu. Gweto fayo, ulaba chuko gendo kola, genda mfirije, ojemu soda, omuteke bulu nji mkavira, ugendo mmutu alide, gwebotuko mge mama yako zechi, ya kuweleza, gubu malo kumu wa soda, ngotandikira wendu, wala nse kenda kuba kutu, tuwali chigenda kutu wako mwana wana. Kwa ni mamu neu, serious. Tuwali chigenda kutu, kako, ngenda kuba awo, gwe watandikiro kube ndulu nze nganzijia. Mama, gweo gelela waneka, nze ntide. Chigongo mwana wange, beda mu, gendo chikole kuluangi. Ata nawe chikuyambo, genda kuda yosome. Gwe mama buotyo, luli wasoka kungamba, wala na chisache, nesala. Ogenda kuda yosomero, jiji nji ngenda mwaka, si genda kusomero. Kacholesewe byagunu kati tutesa tutimama osoka kumpa ko wano kasente nengena nenko la choyagalo kigongo ejo chenyini chogendo okola kekirika kasente kye chigendo tuwa kasente ogena so kompeko deposit ate molina chenyini nyini bomalo chikola ngachi ekintu chigwe ngatufuna sente anti tutesa osoka kumpa ko deposit kigongo gendo okola ekintu ekyo tekina buzimu buli chimu chigenda kubokeze ngenda kubawo mama goli kwebe ne abantu bajja kunkuba ani Nde mwenye ngenda kubao. Kwa chikole, tuwali chigenda kubao. Tuwali chigenda kubao. Nde chikole nawe. Chigongo genda nawe. Nde chine chweko chigeko. Nde chweko. Jikia yiko jia kusumbua. Genda nawe. Kama katona. Kama niambie chintu chinone chintu. Kama katona. Das! Kiri zovu muntu wangi. Kati jizu tuviti. Leta. Otika chevi nyoko. Lima.
Nyamba. Apandu wako kakulu, wani wando kafuna. Kale. Papa katinsaba yo chimwe, tontu na nyobu. Kale yino kufa kasa. Chichi. Mwemukale. We pick up. Woo! Ele janyu majabu la. Kwata.